Endobeso. Kati bwana Kadima kabwenda boyamba abantu abalala ino obuzibu ekyana nakisanga mu takisi atudda kengera tune ekyana nga ate ekyana njagala kyana nenkiwulira ddala ku mutima kikoze eki kakati ntwala mpola mu takisi zawa zekengera zidde ekengera kati unoomukwana omwana mubuulira ebigambo byange omwana abiwuliriza mu kubiwuliriza nemwagala nnyo era tubadde tuwuliziganya nga twogerezeganya kati kwe kwagala mpite muggwe onyikirize ensonga yange nginyikize oginyikize kati mu takisi okay nolansonyi okubuuzaako bino sikwanirangako mu takisi kati okwanira mu takisi abantu abalala tebakuwulira twali twogera nga twalinga abeemanyi okyegera mwalinga abeemanyi abantu bali batunuulira naye nga nze sibafaako kakati nze ndi musajja munno njatusooke gwe gwasooka okwanira mu takisi oba wali okwaniddemukko ekyano nakyagala nnyo nali sibifaako nnyo naye nze kino kyo nakyagala nnyo nensiballo kuba nali mutidde naye neŋŋamba ekijja kikole kijje ekijja kijje kati omwana bwe musomera omwana naŋŋamba kankuwa enamba yange nambuulirawo amannya naye amannya saagafanako kuba nali njidde okyegera kati bwe tutuuka okwawukana naŋŋamba nze nviiramu kuba ye yasooka ovaamu naye nga nze nkyalimu naŋŋamba nze ngenda kukoma wano kunze ogenda kukoma awo nti ampa akanamba k'essimu kati awo bwe yafuluma amannya ate okujja ebirowoozo engeri gye byali nnyo okujja amanya nengakola ki nengeerabira mpulira kati mungerabirawo n'agenda nange nengenda naye twasigala twogera segera twasigala twogera naye ekyana njagala kinyikiriza njagala okinyiikirize kakati mukulu bino byaliwo ddi ku Friday leero Monday naye byaliwo Friday naye nze ekyana njagala njagala okinyiikirize ebintu nga bikyali bipya kati amannya yaani anti kadima amanya sigamanyi kuba nageerabira naye nagezaako okuba nga ateekamu wano ku mobile money agenda olaba ereeta mu kibiro nadi oba ekitaawe nze simanyi nze kyenjagala omunyikirize era ne muyita erinnya ki gwe tetenkanya tewali kyotamala tovaako naawe ebisobyo nnyambeko Hello. Gye baliko nnyabo. Kale obulamu buli butya? Mbadde nzaabuuza. Bampita kadima nkubidde ku biiti wano. Amannya go gwani? Amanya gange. Gwakubya tobuuza nze amanya gange gwakubiddani. Nedda nti mbadde njagala. Kutegeera linnya then kugamba ebiddako. Ngamba ebiddako amanya ogagazaali. Mani byenjagala okuddako bikwalagana n'erinnya. Ngamba ebiddako tombuuza amanya. Okay, kakati. Waliwo omwami. Obeera Kyengera waliwo omwami mwesanga mu takisi ku Lwokutaano. Bamuyita Fred. Ndi naye wano. Fred akubye enjogeremuko naawe. Kuki? Fred akwagala ndooza yagamba ko olwemwali mu takisi. Fred anjagala. Musiru. Ate musiru ate. Musiru wakati hawa abanja gategeeza kugamba gwo ngambe. Anti nze njagadde kukiteekamu bukodyo. Kati obukodyo kibootadde. Kirabawo kakodyo. Fred. Wanji baba. Yeye. Baby. Bweseko toddamu okunsinikirangako amannya omwe mugenda muyekirayikira endusu ku baana b'abannamu osanga mu takisi onkwano ogenda omanyiira. Toddamu kumanya tombeereza. Soko olinde. Mukwano lindako nkunnyonnyole. Soko owulirize. Soko owulirize olyoka oyombe. Baba Kadima. Okay. Asooka mpulirize. Nyabo. Asooka mpulirize. Mukadde. Lwaki tawuliriza nze? Mukadde. Ani mukadde? Anti simanyi linnya lyo. Mama, nyabo, mukyala.
tompita. Usako ulize kyengamba. Bwana Kadima memako. Bwana Kadima. Owai. Bwana Kadima. Freddy. Wanji Bwana Kadima. Nsonyiwa. Nsonyiwa nange ekintu ntuuse ne kinnemerera wakati. Ate oyonoonye bwonoonyi. So. Kati nzegenda ate obuluze buvuluze. Enkeera yaddamu nanoonya omwami oyo y'omu. Naŋŋamba tukube. Afunyeyo ebirungi. Era nze yamukubira nze nnyini. Nenteekamu ennamba. Ekyo wasa. Muwulire ensi. Hello. Freddy. Wanji baba. Jebaleko. Stera beddo. Je kale sewura jewale baba. Kadima. Enade manyi wanyigidde. Ngara tolya nakamwenyu nabadde wano wangamba mwannyinazi. Tolaba nakamwenyu. Obwedda message zinzita nkubira ddamu nkubire. Kandi bulaza. Omanyi okyamuka. Sikukyamuka. Zibubuli. Nawe oli muntu nganze. Era ndi muntu. Jo wavuddeko otabuse n'okolima ne ngamba omusajja bannange kiki ne nkwetondera munnange. Bwenabye simu ne ngamba ne mugaba like bye bano bakatonda zeemwe sala yange. Kiki? Kana wange. Wompulirira wano. Omwana yankubidde ekiro. Omwana yankubidde ekiro muwala. Eyatuvumye. Si yatuvumye. Muganda wange muganda we yagikutte. Muganda we yatuvumye. Yewe yankubidde ngamba munnange nsonyiwa. Kadijukira nze simu nagisevinga ko takisi kyengera. Ngerinya sirikola ki? Nerinya nalifunye. Yetina. Wedao zendi masavu. Kakati lindako. Kati sister we yagenda avuma buvumi bantu. Kati sister we ne sasa bedeki muliko bo mutwe na mulwadde. Sister we ko mutwe mulwadde. Mayina bimuliko. Omwala yatuvumye n'atuba bubi. Ne kimpisa si bulungi. Tawe kenyini nenkunyigiriramu. Kati kiki? Kati munaye bwankubira ne mugamba awankoze bubi nnyo Tina olunerinya ndikoze eki oli kutte ne mugamba Tina wankoze bubi nnyo noswaza kumpewo yensi yonna ewulira ne mugamba nze munaye kuba kusonyiwa siina buzibu naye tunoonya omukulu Kadima hanga ensonga zino yazibaddemu ne mumpisa bubi nnyo naŋŋamba nedda nsonyiwa munnange oli abadde sister wange yakutte essimu nga takola ki nga tamanyi naye kyannumye naye sawa zino ndi musanyufu Kadima. Kati oyagala tukole ki? Nsaba omukubire naawe okakase bannanga babadde bagamba mbuno nswadde bikoze bitya nabo bategeere nti omuntu yabadde ayina essimu wande ndi mu kumwetondererako kubawuliriza abo batusonyiwe. Anange. Why? Kwegayiridde. Ntidde na nnyo nti munnange yakubye essimu. Yakubye essimu naye kati ate banno bangi abalina obuzibu kati ate bwe mbanzize kuggwe ennaku bbiri omuntu omu. Era bwe girabye ensanyufu bano basibebo. Kale. Kati oyagala tumukubire kati gweyagala kwejjako kiswala oba omuwala omwagala. Gwe mukubire okakase kye yaŋŋambye. Wamugambye nti ngenda kuba. Nze mu kuyogera naye namunyonyodde naye kye namugaye kimu nti nina okunoonya omukulu Kadima obimenyewo ku mpewo ensi yonna ewulira. Kati oyagala kubimenyawo? Yampisiza bubi nnyo. Tovaako. Nze naze nanga menye. Tovaako. Ndi baba. Kwolye? Kwe nyizo zako baba. Chamuka. Hello? Tina jebali. Kale nawe jebali. Kale obulamu bulungi. Mulungi mpozigo. Nze Kadima yakubiddeko jjo. Kakati anti omukulu aŋŋambye nti mwayogedde ekiro naŋŋamba kubireko. Wulira ekisajja ekyo. Naye mukulu kankubuuza. Temubala byakola. Ye ate byakola bitya? Ebyokola bitya? Ndaba munfiirako bufiizi. Anti aŋŋambye nti mwayogedde egyo ne mukkaanya. Kale mpa muno kimpe ekisajja ekyo oba weekiri awo. Fred.
Fred. Tina Fred adduseeko. Obate ekisajja tekirimu wadde ntondo ly'otugedde. Nedda ngambye nti mwayogedde ejjo n'omugamba nti ngenda kukubira mwongere okwogera. Wabula kisirikire muli amanyi emu amagezi agaawula susu ku B tekiddamu nze kummanyiira. Kyasamire muli tekiddamu kummanya. Ekyo kigenda kirowooza kigenda gera kizunza akatundu gakyage ekyama agatawera buli wamu. Bwe kinasanga mu takisi nga kimukwana. Anti agambye. Ate tonyumiza naye funa ebyokukola batolina byakola nunaku. Atugambe nti sigwe nanyini essimu ya sister wo. Essimu yange era nze kumwayogedde naye ejjo kati obwo temuna byakola nammwe. Kati gwe yayogedde naye ekiro. Yenze. Anti kati anti atugambe kwogera na Tina gwe Tina. Yenze essimu yange era nze gwayogedde naye. Kati lwaki wayogedde naye ekiro wamuga nti nkukubire. Ate musajja atuna omuswalizi obweru abola mu abaaki. Toddamu kunjasamira tolina byakola. Ne munjasamira okuva ejjo mwankubidde essimu. Lero munzeemu munkubire temumana byakola. Mukubira nze bwe munkubire temuna n'abakubira. Airtime bababuwe temumugula. Toddamu kummanya toddamu nakunsiruwalirako owulidde. Toddamu okummanyiira nze siri nze namukazi mufumbo gwomusiba mukubira amasimu nga munsiruwalirako ebyo ebyekisiru gasiya. Gwe omusajja mbusimanya oli wa radio okola ku radio. Ombulira nkole. Balo opa ku poliisi mbawaabire kubanga munfuukidde ekizibu mumazeeko emirembe. Oloopa nzaaluba oloopa oli akukubira ze. Nakuloopa gwe kubanga nawe olinga talina byakola gwe nawe onfuukidde ekizibu onfuukidde zike muli awo ndoza temulina byakola mbawe emirimu. Naye nze twandyogedde bulungi. Terina byenjogera naye bulungi nze nakuwadde omulimu. N'ekyo ekintu kyo kigende kiddangamu okummanyiira temuddamu okummanyiira nze ni mukazi wa buvunaanyizibwa ate ni mukazi mufumbo. Onkoze bulungi. Kale wiiki bweto bwe yandika mu 9 nga zitegedde kikiddako eri mwana mulenzi siddangamu mukubira.